Ekyo kibuuzo ky'ombuziza kya busiru. Onansonyiwa sijja kiddamu. Bebe kulu Justi, omanyi kati bino tuli ku ssuula mpya. We tuba mu kampeyini wabeerawo hype, ate kampeyini tuzikoleramu ensobi. Nze nagamba nti sakkiriziganya ku big size. Bwe Pepe Kuru omulabira wano, nze nakula mulaba nga wakyuka bwati tuggwa. Kati wali mu kampeyini yeya we namulaba nga afukamidde ng'agaba t-shirt. Nekinkola obi kubanga yoli gwe nalaba nga gwe nakulanda banze gwe nalabako ku Sabrinas. Kati nga kati mukwogera oba omanyi bya hype naawe oba omanyi bya kampeyini. Yes, naye kati tuli mu ssuula mpya gwe tulaba nti Pepe Kuru atuwadde, omanyi okubeera wano tekitegeeza ne keeki gy'atuwadde. So kyekyo. Kye nsobola okugamba kati neyazza nnyo webale nnyo mukulukaye. Ensonga etuleese wano leero ekwasaganya n'okukwatagana n'okwetegeera n'okukolera wamu. Ndi musanyufu bw'aba muganda wange alaba nti ensobi zaakolebwa, ekyo site ekikulu ekikulu kasita zirabibwa neziyonjebwa, kubanga twagala tukolere wamu okulaba nti nno ffenna tweyamba era nga twedevelopinga. Ndi musanyufu kuba naye bloga ate naye atambuza amawulire wanne wali. Nga bwe nasabye kasita tuba nti babloggers ba Uganda bafokasinga ku bubu. Bubu kitegeeza build by Uganda, build Uganda. Tweyambe okusinga okuyamba abantu abava ebweru ebunaira. Twesupporting more okusinga okusupporting abantu abavaawa ebweru. Tulekeraawo okwedestroyinga, kubanga buli munnayuganda bw'aba nga ali bulungi ly'eggwanga eddungi. Okumbuza ku bigenda maaso wakati wange ne kamiliyoni kintu kiri very normal, si gwe gusoose. Tubaddenga ffenna era ebifaananyi mubirina, so saagalawo kukuzzaawo kikulu kirala kyonna okuggyako okugamba nti Uganda tekyalina kyebanja Pepe Kuru na kamiliyoni, kuba gwaffe tugukoze. Tubayimbidde, twagoba Abakongo, tukoze industry baganda bamwe bebali bato bamwe mwebali kati okusobola okukola obulamu. Kati ffe bannamawulire nga ba bloggers tubabanja kimu mwongere ku promotinga creative arts n'abayimbi baffe okusinga okuba destroyinga. Bw'oba mbuuzizza ku kintu ky'okufukamira, nze ndowooza nti nno tuli mu Buganda era tulina empisa era twakuzibwa tufukamira. Kaye akugambye ti Pepe Kuru yagenda ng'agaba t-shirt ng'afukamira. Kamiliyoni afukamidde, yafukamira buli muntu Pulezidenti Museveni okukakkanako bw'aba ayogera ng'atudde. Ogenda kukola oti, ogenda kusigala ng'oyimiridde? Nedda. Ogenda kukuba amavivi wansi osobole okuba omwetowaze. Toyinza kubeera nga atudde oyagala kwogera naye n'okutama mugongo, tekisoboka era oteekawo amavivi. Okulaga ekitiibwa n'empisa kiri mu Buganda. Kati mutunenyeze, wali Emengo olwa enkuza gye baatukola ki, gye baatukuza batusomesa nti Abaganda kiri oke okukola ki, okufukamira. Nga gw'omukulu munne, kamiliyoni ananywera mukomawo kwe because tumanyi atuukatuuka. Ekyo ojja kimubuuza ate naye abeera n'ensonga ze ez'okukyukakyuka. Ffenna tetubeera wamu. Bwe mbulirwe weebaka ku ssaawa bbiri era ku makya bukyanga era okyawe weebase teweekyusiza. So tuleme gifuula nsonga era twebaze Katonda nti bwakyuka aba alabye ekirungi, n'enkya bw'akyuka era aba alabye ekirungi. So kyekyo. Ekyo kibuuzo ky'ombuziza kya busiru. Onansonyiwa sijja kiddamu. Bw'ombuuza otya nti kituufu oba kamiliyoni legenda oba si legenda,
Echo office eno jajisaba efuneyo kubasomesa basomese kuba na maulire baabwe. Kuba kati omuntu ngono mba sirina kya kumuddamu. Dala dala nedda nange kanjogereko ku mazima. Ekibuzo ng'ekyo sirina kya kuddamu. Kakati temuddamu kwogera nnyo era muzeeyo akinnyonnyodde waali wamma ensobi zonomutwalanga kunze naye akinnyonnyodde kya tishati kyekyo muzeeyi nze nkuwanyo respect omulungi wabangi era nga advisa ate nga tumutwala Mr. Afrikaani ki ng'olabika bulungi wamiserukoyo atwongeremu ku nte atwongeremu ku nte naye atadde kamukutekutemu naye amaze n'atuuka ifeel great nayise abantu enkuba ne bakyankalaala enkuba naye bonna n'alasisi yakula tetuyina kwetwalabirako kale katulwa kazindala ifeemu eddakiika bbiri just kubuuza mubeera supportive omuntu ne baba mu nsobi atereza naye ensi yaffe tusaana nga tukolera wamu kuba ffe kati tulina omukisa omukisa tegwali before nti omuntu otuula ku tv radios social media n'oyogerera abantu miliyoni n'omeka mu ttaano just encouraging okukikozesa ate katutukuze ensi etwetaaga nga tuli walungi buliwo destroying omuntu omu ozza nsi mabe kuba agendagenda abeere ng'enjala emuluma abaana tebalina kyakulya na munaku naye buliwo omusupportinga oje obaden ku nsi ey'omuntu oyo omu buli muyimbi gwenda bafuna esente manya takyali baden ye ne famire ye tekyali baden eriki Uganda naye buli adde emabe gangamba mukama katonda kati ate oyo agenda kufuuka so okusaba kwange tukolere wamu tweyagale we promote criticize where necessary ask questions where necessary otherwise fenna kati tubeera mu geswa mu nsi yaffe because tetulina kyetulabiddeko to build in the building industry kale neyansi kakati temuddamu kwogera nnyo era muzeeyo akinnyonnyodde waali wamma ensobi zonomutwalanga kunze naye akinnyonnyodde kya tishati kyekyo muzeeyi nze nkuwanyo respect omulungi wabangi era nga advisa ate nga tumutwala Mr. Afrikaani ki ng'olabika bulungi wamiserukoyo atwongeremu ku nte atwongeremu ku nte naye atadde kamukutekutemu naye amaze n'atuuka ifeel great nayise abantu enkuba ne bakyankalaala enkuba naye bonna n'alasisi yakula tetulina kwetwalabirako kale nga tukolabye okulakikazindala ifeemu eddakiika bbiri just kubuuza mubeera supportive omuntu ne baba mu nsobi atereza naye ensi yaffe tusaana nga tukolera wamu kuba ffe kati tulina omukisa omukisa tegwaliwo before nti omuntu otuula ku tv radios social media n'oyogerera abantu miliyoni n'omeka mu ttaano just encouraging okukikozesa ate katutukuze ensi etwetaaga nga tuli walungi buliwo destroying omuntu omu ozza nsi mabe kuba agendagenda abeere ng'enjala emuluma abaana tebalina kyakulya na munaku naye buliwo omusupportinga
uje ubade nkunsi eyo muntu oyo buli muyimbi gwenda bafuna esente manya tachali bade ni yene famire ye tachali bade ni erichi Uganda naye buli adde mabega ngamba mukama Katonda kata ato oyo agenda kufuka bade so okusaba kwange tukolere wamu tweyagale we promote criticize where necessary ask questions where necessary. Otherwise, we're not going to be able to guess what. We see a few because the twin attitude to have it to two buildings and buildings in the street. Njagala okwebaza mu maaso g'abamawulire mukulu Febeku nze mmanyiira ensobi ezimu ze ndakola naye ssebo njagala okwebaza olwa keeci akwadde keeci leero ng'okusoosa okukomba ku keeci ya mama Zuena era mu bamawulire njagala okwebaza mami Zuena nti webala ennyumba yedda nasooka kwebaza ku mwana wabe ng'akubye ekkolo gyesitalabangako se mukulu Febeku webala ekkuza mwana woba obadde owuli amawulire nagamba Roni ne mulaga akantu kamu eyo golo wagiteekayo banaye twagitambuza njagala okukwebaza weebale kuteeka sente mu mwana namukuza ssebo webale nyo webalire eddala essebo amena tompa iyo gero oluganda no Febeku justi omanyi kati bino tuli kusuula mpya yeah. Wetuba mu campaign wabeerawo hype ate campaign tuzikoleramu ensobi nze nagamba nti sakkiriziganya ku big size gwe Febeku omulabira wano nze nakula mulaba nga wakyuka bwati tugwa kati wali mu campaign yeya we namulaba nga afukamidde nga agawa t-shirt nekinkolobi kubanga yoligo nalaba nga we nakulanda banze gwe nalabako ku supplinas kati nga kati mukwogera ng'omanyi ebya hype naawe ogawe omanyi ebya campaign yes naye kati omusuula mpya gwe tolaba nti Febeku atuwadde omanyi okubeera wano tekitegeeza ne keeci gy'atuwadde so kyekyo statement njinyonyodo gyulidde kye nsobola okugamba kati neyazza nnyo webale nnyo mukulukaye ensonga etuleese wano leero ekwasaganya n'okukwatagana n'okwetegeera n'okukolera wamu ndi musanyufu bw'aba muganda wange alaba nti ensobi zaakolebwa ekyo site ekikulu ekikulu kasita zirabibwa neziyonjebwa kubanga twagala tukolere wamu okulaba nti nno ffenna tweyamba era nga twedevelopinga ndi musanyufu kuba naye bloga ate naye atambuza amawulire wonna wali nga bwe nasabye kasita tuba nti babloggers ba Uganda bafokasinga ku bubu obubu kitegeeza build by Uganda build Uganda tweyambe okusinga okuyamba abantu abava ebweru ebunaira twesupporting emo okusinga okusupporting abantu abavaawa ebweru tulekeraawo okwedistroyinga kubanga buli munnayuganda bw'abanga ali bulungi lyeggwanga eddungi okumbuza ku bigenda maaso wakati wange ne kamiliyoni kintu kiri very normal sigwe gusoose tubadde nga ffenna era ebifaananyi mubirina so saagalawo kukuzaawo kikulu kirala kyonna okujjako okugamba nti Uganda tekyalina kyebanja Febeku na kamiliyoni kuba gwaffe tukukoze tubayimbidde twagoba abakongo tukoze industry baganda bammwe bebali bato bammwe mwebali kati okusobola okukola obulamu kati ffe bannamawulire nga babloggers tubabanja kimu mwongere ku promotinga creative arts n'abayimbi baffe okusinga okuba destroyinga.